Balamu siza mwena mikwano jange. Yenze Kyagulanyi Ssentamu Robert abanji gubama nyinga Bobby Wine. Omubaka wa Kyadondo East era yesimbyewo kubwa president wa Uganda. Nganchikiriye ekibiina kya National Unity Platform. Njagalo bakunga mwena abana Uganda banange na ddala abavubuka. Muveyo mubungi mulonde. Muje tulonde mudembe. Mwena mwena mbakunga, mwambale maski, muveyo banji na batosobola kuja kulonda, mbakwatirire basobola kuja, balonde, bakubaka lulu kabwe, mudembe. Mwebale nyo, mwebale dala, Katonda abampere omukisa. It is the final channel B in the No. Obwe bubaka government weta yagala muulire okuveri Bobby Wine. Na bubaka doza bulungi. Iyo bubaka bulungi. Bobby Wine, olunaku olwaleero. Abadde alina interview gy'akola ne munnamawulire omu. Gwawa ddereeva obulungi ennyo olw'okubuuza ebibuuzo byeyalabyenga ebitalina nnyo makulu mu nsonga ezitalina makulu taziwa makulu. Naye era aziwadde amakulu n'aziddamu yeyenziramu gy'awadde. Finally, what is your relationship with homosexuals like the president alleges and foreigners? Well, that is nonsense. It is a shame. It is really disrespectful to be talking to a married man who is married to a woman who you know. You continue. I feel insulted to be drawn in sexual talk with whoever when we have a few hours to lead to an election. General Museveni has always tried to paint us with any negativity, with violence and with whatever. He cannot convince people anymore. Okay? You know I'm a married man. You know I'm a culture man that would rather come to this national TV and use this these last minutes to talk about how best we are intending to peacefully, constitutionally, and non-violently liberate ourselves. But you're driving us into sexual talk, which to me, I find very, very diversionary, okay? We are being supported by Ugandans. General Museveni can talk about whatever. I saw him today trying to change narrative, trying to be a younger person. Etc. Why? Because he does not have anything more to tell Ugandans. I am telling Ugandans that we are a 21st century generation that need 21st century solutions. I'm telling people which already they know that we want to bring back the rule of law and respect for the rights of the citizens. We want to end arbitrary arrests. As we speak right now, Nubian Lee, Eddie Mutwe, and more than 100 other of our supporters are in jail for committing no crime. You are not talking about them. You are asking me about homosexuals. Come on, Simon. Don't be one of the journalists that are being used to divert the pain of the people of Uganda by bringing around nonsense other than talking about sense and other than bringing the pain of Ugandans on the forefront. Aha. Bobby Wine nga amazoku damu ebyo. Njagala tweyongereyo. Electoral Commission yazemu nekiriza. Negamba antikati. Ebyokulonda osobola genda ne simu yo ne kamera yo buli kimu bakikiriza wabaddewo engambo nyinji ezibadde zitambula ne ka video kano kenkutaledde mwana ngakala gantino waliwo peni esanguka Electoral Commission yalese peni ezisimuka kebera ballot paper labenti tebagitikinzeeko conspiracy theories nyinji nnyo eziri mukulonda kuno naye nze sigala nkugamba nze wembigamba yendooza y'abantu. Banda Uganda bandange mbalamusiza amanya nze take the umbrella ensonga endese leero nzize okubuusa banda Uganda akakiiko k'ebyokulonda kalina peni ze kaleese okuva mu ggwanga lya China nga peni zino zisiimuuka era peni eno baziguze sijja kugenda yeeyo naye nga peni ezo zino zifaananako bweziti wabula ojja kwesanga nti akakiiko k'ebyokulonda kagenda kukyusa peni zino baziwandiikeko oba Electoral Commission oba EC okusobola okubuzaabuza brandi eno naye peni eno gy'olaba yakula bweti wano waggulu we wasiimuula okiraba oba oliawo bayinza n'okajjako oleke kalaba naye nga manya peni za Electoral Commission zeyalese okuva mu ggwanga lya China zisiimuuka kati ngenda kulaga peni eno bw'ekola weetegereze ojja gendolowoze nti nno ogenze n'otiikinga omuntu ogw'oyagala okiraba oveewo bad peeni eno yennyini
yejjo kujja esimule wetegereze chenkola wetegereze chenkola wetegereze chenkola wetegereze bulungi nnyo wetegereze bulungi nnyo wetegereze bulungi nnyo wetegereze bulungi nnyo okirabye wachali wotik kakati peni yogo na Uganda jagenda obere wageze noloza nti weberedemu otikinze kyagulanyi olindo labe ebintu ebitambudde bagende okuza results ngazichuse gabolulu obululu bebabala bwebo naye nga netiki zezo mfu bajja kuba bazisimu demo tiki za mwe bateke batikinge omuntu omuchi omulala gwechoino kola olwalero weberera motya kwata siringi bitano genda mu electro kwata siringi bitano genda kuduka ogule peni gula big gula smile gula nice clear kubanga peni eno tesimula bwina atali wayo a tesobola musimula esimula bwino wayo yekka yekka mugina Uganda munange webereremu bulira munno yenna tambuza video eno okusobola okulaba nga buli muna Uganda abuuka ababatali ku mikutu gya social media mugende mubabuulire gwe kasito okimanya genda obuulire munno akitegeere nti akakiiko k'ebyokulonda kalese peni enfu era bagambe nti tick the umbrella yatugambye peni enfu ze baleese era nazitulagako tambuza video eno amanya asigadde tick the umbrella twesangeyo nga 14 nga tutikinga Kyagulanyi Ssentamu Robert kuwa president. Electoral Commission yavuddeyo netangaza. Osobola ogenda ne kamera yo, osobola ogenda ne simu yo, osobola ogenda ne peni yo. In fact kya magezi nyo ogenda ne peni yo. Because eri peni buli omwana abagikwata rimu senyiga mukambwe. So buli muntu agende ne peni ye. Bakubiriza mwe nabagenda okulonda. Genda ne peni yo. Omanye ndi bakuwa wimpapula peni yo notikinga novayo nayo okitegeera kavidi yako mukalabye akomukulu abadde nyonyola engeri gye bagenda okubba mu akalulu bannaye wobera ku internet buli omanyonyola bagenda okubba akalulu mbwate gwe munakebere eno wansi president Museveni ajja kuwa mutikinge muka inki akatono tono nga naye talabika nti ate ono otikinga wanaita ebbanga nga basangula akalulu kati ebyo byonna electoral commission ebinogedde eddagala genda ne peni yo ekiriza kamera ekiriza buli kimu kitegeza ne app ya Bobi Wine jakola kwata akaluluko kakebere nti tekuliko maka nemu wekuba ako maka kazi eyo bakuwa akalala okitegeera kazi eyo bakuwa akalala kozesa peni yo oba kozesa nice kiri oba kibyo nabyonna osobola okubeeranga olonda akaluluko era ekiriza ne mukiseera kyokubala obululu bajja kukiriza ba agent nabani okuba ebifaananyi okubala obululu n'okukola toto ndowooza ekyo nakyo kiri bwe kityo simanyi ndowooza yo ku story zino zenkoza olunaku olwaleero wabula kansoke kweka video ka What's up everybody mwebale kukuma omukutu gwaffe the final channel with Zanelo owakabi omubanda ya amanya bampita Baraka the Exodus since they were a Kansas America banange neyanziza Zanelo okutuweleza ndoza ye munama ole ya chasinze mu Uganda yona nafe wa ne America tukwe nyumiza mu Zanelo era toyanziza byokola ya banange abauliza the final channel mwena temwene labira nange mugende mumpagire ko banange ndinaka chano kanga katandise na ye kakube nyimbe za gospel era ziri mu Ruswahili mugende mu subscribing munyumire eri Zanelo uwamara tukuba rap eno ne mudeno ne muhuliza gospel ya Ruswahili eri nya Baraka official mugende mu subscribe kachana akobana ka katandika mumpagire ko nange ya kantumire ku mikwano jange jone jili Uganda wano America ntumira ko Asha Venpira Zawadi ne Joshua bonamba tumide twekumire ku mukutu the final channel neza nalo ayongele kutuwe ya kabi ya yeah. Gobe nayo na ka video ngo yakaloka sindikano ku the final channel osobolo sindika ka video ko e number 0705880752 ko sindika ka video ko ne kubiriza nga Bobi Wine wasosenga kukubiriza kugenda okulonda no kumedembe
era ky'oba okola. Genda olonde okuume eddembe. It is the final channel, be in the know. I'm out. Asatula.